bano be basiraamu abavudde okumpi n'ewala abakunganidde ku muzikiti omukulu gwa Audi Kampala okwetaba mu Juma etumiddwe eyokwegatta. Wano Mufti Ramadhan Mubaje mwasinzidde neyetondedde eri abasiraamu bonna okumusonyiwa ebyamusobako. Onera agamba nti ebintu bingi ebibaddewo naddala mu busiraamu wabula byonna babyerabire basobole okugenda maaso n'okukuza obusiraamu mu ggwanga era n'asaba gavumenti eve mu nsonga z'obusiraamu bazeekolereko nga bo. Wasoseewo okubuulira wabula konna obwedda kwetooloola ku bulungi obuli mu kwegatta. Ya ayuha alladhina amanu sbiru waswabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Abasiraamu abeetabye mu Juma eno kino bakirabye ng'ekyamagero gye bali kubanga ebbanga liyiseewo ggwanvu ng'abasiraamu beeyawulayawulamu ebiwayo eby'enjawulo. Bwe banga olwaleero umma yeegasse nga nze eyawangaalira ndaba situlaafu kwawukana mu myaka gyange gino egy'ensanvu mu esatu nsaba Katonda Amiri Daula ne Amiri Umma ne Amiri wa Spidika ne Mufti waffe wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubaje kino kye bakoze twegatte. Saba Katonda ow'ekitiibwa ekuba nga kwegatta kuno atugaatire ddala. Omutonzi atukuutira okubeera obumu naddala watugambira mu ssuula emu nti abangemu abakkiriza okufa tekubatuukangako okutuusa nga mumaze okubeera abasiraamu ate temwawukananga. Kakati bw'abanga atulamira obutaawukana wala tafarraku tetugezangako tekatutanda omusiraamu okwawukana ku musiraamu munne. Obusiraamu bwe bumu. Obusiraamu okwegatta ge maanyi. Okwawukana bwe bunafu. Wabula bano basaba bannaabwe abakyalemeddewo okujja beegatte basobole okutwala eddiini ya Allah mu maaso bave mu ntalo ezongera okubatabulatabula. Tubasabira Katonda ow'ekitiibwa yamanye emitima gyabwe naye abawe beeraliikirira okufa. Abalungamye Allah nabo bakkirize okwegatta kuba Katonda yatugamba tubeere ekintu kitya. Kati emyaka gibadde gisukka mu 15 ng'abasiraamu abatabuliiki tebasalira wamu na bannaabwe ab'oku Audi Kampala ng'entabwe eva ku maali ya busiraamu gye bagamba eyabulankanyizibwa. Ku bye bakkaanyizzaako kwe kutwala eddiini ya Allah mu maaso, okukuuma obwasseruganda, okuzimba ekizimbe kya Umma House wali awali omuzikiti gw'e Nakasero n'ebirala bingi. Mu kiseera kye kimu basaba kkooti esalaamu mazima ku bannaabo abaakwatibwa okuli ne Amil Umma Sheikh Yunis Kamoga bwe baba bazza emisango bavunaanibwe ate bakizuula nga tebaliiko kakyamu konna bateebwe basobole okweyagalira mu nsi yaabwe. Wabula gye buvuddeko basheikh b'ekibuli nga bakulembeddwamu Supreme Mufti Sheikh Zubair Kayongo baavaayo ne bategeeza nga bo bwe batali mu nteekateeka za kwegatta kubanga ensonga ezaabaawula na buli kati tezikolebwangako. Abakari Serunyigo, DBS TV, Kampala.